Abategesi be Kisaakate abamuza high school ekabembe bagamba nti bamaze okuteeka buli kimu ekyetaagisa mu kifo kino ekisaakate we kigenda okubeera nga bino bigenda okuyamba abasaakate okuva mu kifo kino nga balina bye bayize bingi okusinziira ku Wilson Mukibi Muzanganda omutandisi w'essomero lino agamba basazeewo okuteeka ebibumbe eby'enjawulo mu ssomero lino nga bino bigenda kuyambako abayizi okubiyigako ate era bagenda n'okuteekawo abantu abagenda okuyigiriza abasaakate engeri gye babumbamu twagala bannakyaggwa ekibe ekyokulabirako nti maama mu kifo wajja wateekwa okubeerawo ebintu ebikakasa nti ddala ze mu mbuga y'ensonga lwaki tutaddewo empologoma zino ne tuteekawo abambowa ate tebikoma ku ekyo n'abaana baffe engeri gye bali mu ssomero muno bagenda kuba bafuna ebyokuyiga tugenda kuleeta abantu bano bennyini bajje babasomese babumba batya bye bimu ku maama by'asomesa nti omwana asobola okwebeererawo kuba okubumba obumbi empologoma eno omuntu ogikubumbira akusaba obukadde bubiri okudda waggulu kakati ekyo kiba kirungi nti bw'oba osomye ebintu ebifaana bwe bityo osobola okweyimirizaawo n'obumba empologoma zino ssatu mu wiiki emu ng'oli ku bukadde mukaaga ng'ate atudde mu ofiisi bamusasula 5,000. Ye ssentebe w'ekisaakate ky'omulundi guno Jonathan Ntulume agamba buli kimu kiwedde nga kati balinda basaakate ku lw'okuna lwa wiiki eno ng'ennaku z'omwezi 5. Nabagereka biteeseteese tulabye ensuku zagenda okusomesezaamu abaana tulabye ebyemikono byagenda okusomesa abaana tulabye abaana bagenda okuluka ebibbo tulabye abaana bagenda okuluka emikeeka tulabye abaana bagenda okuluka ebiwempe tulabye abaana bagenda okusamba omupiira n'olw'ensonga eyo abazadde ebintu bingi ebyokusomesa abaana ku mulundi guno omulundi guli covid yatuleetera obuzibu ne tumala emyaka 2 miramba ekisaakate tekiriiwo naye ku mulundi guno maama nabagereka asituukiddemu n'agamba nti nebyataasomesa ku mulundi guli ayagala okubisomesa omulundi guno Ssekiboobo Elijah Woogere Lubanga asiimye engeri bannannyini ssomero lino olw'amaanyi ge bataddemu okulaba ng'ekisaakate kitambula bulungi eyo nga balowooza ebyo basajja naye kabaka alina abasajja bangi webale tuweesa ekitiibwa Muzanganda olambula ebintu bino n'ogamba nti mukiri bamuzaala buzaazi oba yava bubi byakola byanjawulo maama weebale nnyo weebalire ddala mukiibi takyagasa kitundu ki kino kyokka mukiibi afuuse wa bwakabaka afuuse wa nsi yonna enkulaakulana olambula ebintu bye waliwo eŋŋambidde muganda wange oyo nti waliwo woyogerera nti abasajja noweerabira nti naawe oli musajja olw'ebikolwa Ekisaakate ky'omulundi guno kigenda kutandika ng'ennaku z'omwezi 5 lwe lw'okuna lwa wiiki eno mu disitulikiti y'e Mukono Florence Nabbali Deuta TV Amasukkulumu